tegese tuwako olunako olwaleero inti waliwo chetu ino kudogere tagala ngobude tebuna genda usonga ya teacher Fred Kajobe Lumbuye walo meeting today mugwanga eliabu tuluchi ku embassy ye Ankara yite eliabu tuluchi nga embassy no ye ya Uganda nga ambassador Stephanie Mubiru aise akabinja ke lulike nabasomera okuli omukuru Hussein Semyalo nabalala aba UTC meeting ene tudde mu bimuli bite bya embassy meeting ene kigisiza ze songano wa manga isokera ddala ngeri ki gye bayinza okusabotagingamu emirimo gya court ejoko anti Fred Kajobe Lumbuye bamulemesa echo kubiri batebereza nti Fred Kajobe Lumbuye alias Kemiko Ali ayinza obutadayo mugwanga erya Uganda erange likije basobola okuleta wembera yonna ambassador Stephanie Mubiru babadde mu meeting eno yebazisa Musamba Bali Hussein Semyalo ne timu yabwe okulaba nti batandika okukola emirimu egyenjawulo naddala okulondoola abaana aba NUP n'abawagira People Power mu ggwanga erya Butoloche okulaba nga bamanyawe basula n'obatuusaako obulabe. Ambassador Stephanie Mubiru mission yeno yabategeeza nti gavumenti emutadde kazito era nga bamugamba nti omunyago nga togugusanga. Ntegeezeddwako nti omukyala eyali omukyala girlfriend wa Fred Kajobe Lumbuye alias Kemiko Ali nga bwe nabategeeza nti the champions bali aba boat cruise bamala dda okumuteeka mu ddiiru eno. Omukyala oyo njagala okuwoninga maama wonna w'oli ambassador Mubiru ayagala kulaba nti mugenda mu kkooti mweyimirire Fred Kajobe Lumbuye mulage nti mwe abamuyinako obuvunaanyizibwa era muwanike omukono mulage nti Fred Kajobe Lumbuye aina obuzibu ku mutwe mwe mwenyini nti mwagala okulaba nti agenda ajjanjabibwe mu ddwaliro eritali lya wala. Fred Kajobe Lumbuye mukomera jali ayinza obutamanya omuwala ono mission gye yalimu era baagala gamba nti aina eddagala lye yali afuna mukole mission eno gye mwagala okuteekawo okulaba nti Lumbuye Fred mumuteekako obulabe. Era mukyala gwe ne ambassador Stephanie Mubiru Musa Mbabali Hussein Semyalo njagala okubalabula temugeza kubanga maze okwatagana n'abakulu mwemba si ezenjawulo nga bagenda kuba noonyerezaako kubanga babagamba ebigambo bino ne muloza tuli mu katemba. Musa Mbabali mwagala okusaanya obulamu bwa Fred Kajobe Lumbuye mission sibalemye ne ambassador Stephanie Mubiru kati sawa zino kepo mutandise okunonya embeera gye musapota tajinga emirimo gya kkooti era Musa Mbabali nga wakave Uganda najja nenda gabanansi ebifaananyi ebyo Hussein Semyalo werungujja mukaddewo ne ttiimu yo nagamba gye babeera ne wa sister wo abeera werungujja nja okutegeeza Hussein Semyalo mission gye muliko nfu bw'oba oyagala tukulageko nti tuli basajja bamumira asanafu abateerya ntama mugeze mukole ekyo kye mwagala okukola Fred Kajobe Lumbuye ambassador Stephanie Mubiru sente mwasirya era mission nebalema temulowooza nti mugenda kuwangula bannayuganda. Ambassador Stephanie Mubiru essaawa zino tugenda kulinnya era nga kosta erimu abavubuka abawererako ddala nga tugenda wammwe omanyi amasomero ga muganda we kyegali nawe byonna obimanyi kati tukusaba we omuseeko essaawa zino mwabamu abeesimbye mu mirimu gya kkooti era nga mutandise okutambuza enguzi mu balamuzi nga muwaayo ssente omupembe the champion leader ze yabawa ne tubagamba mwewumuseeko ng'akaseera tekanayita mugenda kuwulira eggulu nga lidutuma saagala mbalabudde ambassador Mubiru kye mwagala okukola n'oyo mukyala
eyeita mukyala Fred Kajubi Lumbuye nga the champions bamuwamba tubagamba mwegenderese era ambasada mubiru wewe nyini weya kuatagana ne royo mufere ne mutisa part of Uganda okulabaga mumuze Uganda ne tugamba ambasada mubiru oli musajja muna Uganda ne kiriza antifaba kurembeze bana Uganda bebalonda sagala murundi na kumumbere CDF mukanda wange kunonye joli nkulabula mbigambye wegendereze kande to bujulizo bulala sharing a video nsija imwa kusanya Fred Kajubi Lumbuye temulosa tikenda paonya mukose muri kimu basajja mwe rwachi temwe umusako basajja mwe Lumbuye yabakola ki sente muziritte omwala mwa Hussein Semyalo omwala Shakira yafayo na balumirisa mwamulumbye uwe mwabate mwagala kumulepinga mwabate mwagala kumulepinga why musamba bali Josh emisange jo jigenda back amuvi evidence weri ne timu ya mwe nga mwagala okutwa obujulizi mwakitegeera nti omusango kuno ba private investigator bakuina mu interest ya mai kati sawa sino mutide mwagala bashakira nabo baba deporting baba komye wa Uganda tubuza ambasada mubiru ne ministry mwafaye ne mugamba Lumbuye bali bagenda mu deporting ane bana Uganda abalala 10 bana Uganda abalala bali ruddawa bana Uganda abalala bali ruddawa abantu abo baba buza tino babuza abantu abalwanirira bannansi mwatugamba bana Uganda abo abalala mwabateekabwa chino chetuliko, sikia kusaga, era simu zanyo. Ngenza, sharing a video.